wamu n'obukulembeze bw'ennono bwonna okwetooloola eggwanga lyaffe Uganda, kubanga wano mu Uganda buli regioni erina obukulembeze bw'ennono. Ekyo kyaffe ng'Abafirika, ekyo kyaffe nga Bannayuganda. Abakulembeze abalaba empeereza vidiyo eno era kyenjagala ogintambulize etuuke ku bo be bakulembeze b'eddiini, kubanga abakulembeze b'ennono n'eddiini banjawulo nnyo mu ggwanga lyaffe Uganda, ndowooza n'okwetooloola ensi yonna, kubanga abakulembeze b'eddiini betutwala era betulabira mu kifaananyi kya Katonda. Abakulembeze baffe ab'ennono betutwalira mu kifaananyi kyaffe eky'obuwangwa, kyovula tubawanya ekitiibwa. Nganze Omuganda, Ssaabasajja Kabaka wa Buganda mugulumiza era teri muntu yenna amusinga kitiibwa mu nsi muno. Obwakabaka bwa Buganda n'abakulembeze b'ennono wamu n'abakulembeze b'eddiini, obubaka buno bwammwe. Tubadde tubasaba muveeyo mwogere, mugambe bakadde baffe abali mu buyinza balekeraawo okucunya bannansi ba Uganda. Bakadde baffe abali mu buyinza bate baganda baffe abali mu makomera. Bakadde baffe abali mu buyinza balekeraawo tunyigiriza, balekeraawo tucunya, balekeraawo otumalako emirembe ga bannansi ba Uganda. Buno obubaka mbutuma bakulembeze baffe ab'ennono wamu n'abannaddiini, kubanga mmwe teri atabawa kitiibwa. Bakadde baffe tubasaba mwogere, musitule amaloboozi gammwe eri abaana ba Uganda be mukulembera. Bannaddiini muveeyo musitule amaloboozi gammwe eri abantu be musumba. Bannayuganda bawambibwa, Bannayuganda battibwa, baviibwako obulamu bwabwe. Bannayuganda bagobeddwa ku bibanja ku mataka gaabwe. Bannayuganda banyigirizibwa, Bannayuganda tebafuna ddagala. Bannayuganda buli omu asobeddwa olwa gavumenti okunyigiriza bannansi ba Uganda. Bakadde baffe bannaddiini, bakadde baffe abakulembeze b'ennono musirise, okujjako mutubuulire ebintu bibiri musaleewo kimu. Bwe muba temutya buti nga mwajjula okutya, ekirala nga mwekobaana ne regimu, mutunyigirize mwembi. Bwe muba mwatya tubasaba muveemu akatengo, mwogere. Munakulembera baani? Bakadde baffe ab'ennono ng'abaana ba Buganda, abaana ba Karamojja, abaana b'e Busoga bali mu makomera. Bannayuganda tebalina kyakulya, tebalina we basula. Abakulembeze b'ennono n'eddiini nga musirise, munakulembera baani nga Bannayuganda bali mu mbeera eyo? Bannayuganda nga bali mu makomera, Bannayuganda nga babuzibwawo, Bannayuganda tebalina we bakolera, Bannayuganda tebakyasobola na kujja mu makyaki, Bannayuganda banaabeezawo batya obwakabaka bwa Buganda ng'oluwalo, ng'emisinde n'ebirala. Okulaba terefayina tulina osasula TV, okuliza CBS tulina osasula amasannyalaze n'okugula amanda. Bakadde baffe musirise, bannansi ba Uganda tuyita mu mbeera ey'okunyigirizibwa. Mwekobaana ne regimu, bakulembeze baffe ab'ennono, abakulembeze baffe ab'eddiini, mwekobaana ne regimu. Bwe kibanga si kyekyo, bakadde baffe tubadde tubasaba mugambe ku bakulembeze abali mu buyinza. Tukooye, tunyigiriziddwa ekimala, nga mmwe abakulembeze baffe musirise, abatusumba musirise. Bwe kibanga temwekobaana ne regimu, muveemu okutya. Bwe muba mwekobaana ne regimu, munakulembera baani nga bannansi ba Uganda baggwawo, nga bannansi ba Uganda bayavuwala, bannansi ba Uganda tebalina we bakolera, bannansi ba Uganda bafiira malwaliro teri madagala, bannansi ba Uganda bagobebwa ku bibanja, bannansi ba Uganda bodaboda bazibibwa ku miliyoni 15, bannansi ba Uganda bali mu akeedi basasula miliyoni 8, miliyoni 10, bannansi ba Uganda bali mu mbeera nga basome tebafuna mirimu. Bakadde baffe mwe tuwalaba muli mu bulamu obulungi, abakulembeze b'ennono muli mu bulamu bulungi, abakulembeze b'eddiini muli mu bulamu bulungi, mweyagala, muli bagagga, ne twagala
mugambe ku bakadde baffe abali mu buyinza batuleke naffe tunyumirwe obulamu nga bannansi ba Uganda, tugabane ebyobugagga b'eggwanga ffenna kyenkanyi, nga nammwe bwe muli mu bulamu obulungi naffe tubeere mu bulamu obulungi. Ensi lweno etunyumira, mutuleke tubeere n'obukulembeze bwe twerondedde, mutuleke Kyagulanyi Ssentamu aba regimu eno aba generation eno gwe tuwulira nga ye mukulembeze waffe gwe twetaaga era gwe twalonda. Obubaka buno bwabakulembeze baffe ab'ennono ne bannaddiini. Video mpanvu ne mwana wa maama bino Katonda yasalawo tubyogere gitambuze era Katonda ajja tukuuma wamu n'empewo z'abajjajjaffe zijja tukuuma, tujja kuwangula. Boyi wange mbadde wano kasimu kange nendaba Abaganda baffe abadde mu kkooti olunaku olwaleero, bannakibiina kya NUP, Honorable Waiswa Mufumbiro, Eddie Mutwe, Bobby Giant n'abalala. Naye bwe mbadde netegereza vidiyo eyo ey'Abaganda baffe, kubanga ne leero tewabadde kyamaanyi kituukibwako, ng'era bulijjo gavumenti n'ekitongole ekiramuzi bye bazze bakola emirundi gyonna Abaganda baffe gye balabikidde mu kkooti. Naye mu kumalayo vidiyo eyo bino bye nfunye, era njagala ontambulize vidiyo eno etuuke ku bakadde baffe abali mu buyinza. Naye okusingira ddala ekitongole ekiramuzi nga kikulembeddwa oyo Ssabalamuzi wa Uganda. Ssabalamuzi wa Uganda wamu ne b'okulembera bonna abalamuzi b'eggwanga lino, temulaba nti bannansi ba Uganda bamenyebwa amayumba gaabwe nga gavumenti yeekwasa nti bazimba mu ntobazi? Abalamuzi, ekitongole ekiramuzi, Ssabalamuzi wa Uganda, nammwe olunaku lugenda kutuuka kubanga mutulidde amazima. Mukimanyi ti Baganda baffe tebalina musango, mukimanyi ti regimu ebavunaana kubeera nabwagaza eri nsi yaabwe eri Kyagulanyi Ssentamu n'ekibiina kya NUP n'okulaba ku buyinza nga bukyuka mirembe. Naye mmwe ne mutuulira amazima abalamuzi ge mwasoma amateeka ne mugabikkako enfuufu ne mugalinnyirira wansi abalamuzi ne mulama okugaba obwenkanya kubanga mwekobaana ne regimu. Abamu regimu yabambaza akatengo ne mujjula okutya ne mwerabira n'obuvunaanyizibwa bwammwe abalamuzi bwe muyina okutuukiriza eri bannansi ba Uganda. Mbakakasa abalamuzi, ekyo kye mukola mukagenderere, abamu mu kutya naye okusingira ddala abo abakikola mu kagenderere nga beekobaana ne regimu ne mwerabira obuvunaanyizibwa bwammwe. Amateeka ge mwasoma, obwenkanya bwe mulina okugaba, amateeka ne mugateeka wansi w'emmeeza ne mugabikkako ettaka. Bakadde baffe abalamuzi, olunaku lugenda kukyuka, olunaku lugenda kutuuka nammwe mumenyebwe nga bannansi ba Uganda bwe bamenyebwa olw'okuzimba mu ntobazi. Walayi nammwe okutuulira amazima, amateeka ogabikkako ettaka ne mwekobaana ne regimu ne mulema okugaba obwenkanya bwe mulina okugaba eri bannansi ba Uganda bonna kyenkanyi. Olunaku lugenda tutuuka nammwe mukitegeere ti kye mukola olwaleero muli mu kuzimba mu ntobazi nga muzannyira n'okutyobola amateeka.